Abakristo okuva mitundu ebyenjawulo mu ggwanga bagenze mbungi ku kasozi kiwa mirembe okutambuza ekkubo ly'omusaalaba era ng'omukolo gukulembeddwa mu Reverend Father Joseph Luzindana. Father Luzindana mu kutambuza kkubo bakkirira okubuulira kuteeka ku bakristo okumanya lwaki Kristo yafiira abantu era bw'atyo n'abajjukiza okwetikka emisaalaba gyabwe. Ekkubo ly'omusaalaba bwe liwedde okusoma misa kuzzeeko era nkulembeddwamu akulira ekifo ky'ekiwa mirembe Reverend Father Edward Kabanda. Mu kubuulira ategeeza abantu okuyiga okubonaabona n'okuwangula nga bwe kali akabonero ak'ekkubo ly'omusaalaba. Nakujjukisa omulamu gw'omukristu kimulimu okubona awali n'obuwanguzi. Tegeera kino nekerawo okubeera alaba obulabye ebintu. N'omulabizi w'eLuweero Eridad Nsubuga ssaako omusumba wa Kasana Luweero Paul Ssemwogerere basabye abantu okusabira eggwanga olw'ensonga y'obumenyi bw'amateeka obweyongedde kw'otadde n'okukuuma obumu ng'abaana b'oluganda mu Kristo. Mu byogeddwa mu kutambuza kkubo ly'omusaalaba okutandikidde ku lutikko e Kasana. Omubaka Lilian Nakate asinzidde wano n'asaba abantu okwekuba mu mitima kw'otadde n'okusonyiwagana. Okwekuba mu mitima gyaffe n'okutunuulira Kristo bye yayitamu. N'abakkiriza mu Kristo bakungaanidde mu kabuga k'Ekikyusa mu disitulikiti y'e Luweero okutambuza ekkubo ly'omusaalaba. Beegatiddwako abakulembeze ab'enjawulo okubadde minisitule y'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muhingo. Bayise ebitundu ebiwerako nga bwe basaba. Bakukomekereza ku kanisa ya St. John's Kiziba nga ssaabadinkoni w'Ekiziba Besweli Mulyanti asimi bonna beetali mu kutambula. Nga Yesu newankubadde nga mukumulidde ebitwesobeddwa nga bamugoberera bwe okutuulira tuwale okulanga abalala ojja kukusaalaba naye si bwe bwali obudde. Minisita awaddeyo obukadde bubiri ziyambyeko mu kumaliriza ekkomera ly'omu kitundu ekyo oluvannyuma lw'akulira poliisi mu kitundu okwekubira enduulu. N'abyenzikiriza ez'enjawulo nabo baweereddwa ensimbi obukadde 300 n'ebimu ku bikola ebirungi eby'omu kisiibo. Omukolo gufundikiddwa ne minisita okwasa abakadde asobye 50 ne tulya Pasika bw'atunakubiriza abantu okusabira enkuba etonnye ate bakomye n'okwenyigira mu bikolwa eby'obwenzi. Ng'okwegayirira tugenderako mu maaso kubanga ebyetaaga omukaga galina otukolera bikyali bingi. Ekisooka twetaaga enkuba, twetaaga enki enkya musabe mwena mwena muve ku mavivi kubanga nzira ya sayansi gabivuddeko. N'akulira ekifo kya Mount Sion Bukalango mu Senior Expert Magende abuulidde abakkiriza okukomya obutafaayo ku by'obutuukirivu ne kibaleetera okutambulira mu kibi. Twesabire enneema eyo ate buli omu olutalo olwo aluteeka ku musaalaba guno ge tulimu anti ekkubo ly'omusaalaba ekkubo ly'obulamu bwange. Binajogedde mu kutambuza kkubo ly'omusaalaba ng'asabira abakkiriza okutunuulira obuswavu Yesu Kristo bwe yayitamu ng'ayambuddwa. Batambudde olugendo lwa kilomita 3.5 ng'olukomyewo abakkiriza ne beetaba mukubira Katonda ettendo. N'abakkiriza ye kangulumira mu disitulikiti ey'e Kayunga bajjumbidde okutambuza kkubo ly'omusaalaba. Bakulembeddwamu Reverend Father Morris Kigoyengo ne bwanamukulu w'ekigo kino munaategeeza nti abantu balina okugumira okubonaabona kubanga kukulemberamu obuwanguzi. Yaleeta emirembe mu nsi era kwasi yasooka okubonaabona oluvannya n'awangula. Naffe tusuubira nti tubonaabona ne tujja kutuuka
kuwanguzi. Bada ndikide kuhiriro ebiye kalagala ndi batambula kilomita 12 okutuka kereziye kangulumira. Abechiko chena magabi na bakulisitawe na magabi bakule mbedua mudini waka yunga Reverend Father Emmanuel Walakida sako kanoni Dawdi Musa Sibuliba owa St. Stephen na magabi Church of Uganda anga wana msala wakutambuza okuvechi saba na vieto la town ya kayunga wako mekeleza.